Hello. Ejeba le konyabo. Kale mkwana, na ejeba le konyabo. Nze Rebecca Jingo. Na nesimi okuuliza. Nange nesimi okuogera kona ye mchala Mariam. Na nange. Oh. Chowa yitamu chinene nyo. Enyabo. Na ye chichi, chava kuchicha, tandikida wa. Wa chacha jo chali mwana muto, obango maze kufumbirwa. Echa mazima. Nange chitufu kuchimanyi. Nagenda okutandika okutegeera ng'omuntu nga mpulira abakyala nga bwe oli abakyala banyumyako engozi y'abakyala ngate mpulira embeera ze balina sizonina kugamba nga tofaanagana n'abakyala banno abakyala bagamba bayimirira abakyala bagamba bafuna obwagazi abakyala bagamba kale nga nze bina sibirina era n'ogamba nti okufumbirwa nakugamba nti omusajja aze kanve ku luggya ataalibedde okuntwala era naye nabeeranga naye nga byakubaatisa nga bw'obimanyi nkitegeera kaakati nendowooza ka bwemala buli amubakyala abwe nendowooza oba omusajja ge naye atamanyi kyakkola bwe ntwafuna obutakkaanya nengamba after all era n'okwagala mbadde sibeera na buwagazi nenvaayo nenfunako ku bantu ab'enjawulo olwo bwe wali ovuddeyo ng'ozaddeyo nali zadde abaana basatu kati awo nenfunako ku bantu ab'enjawulo nengera ndaba si embeera zezimu kati nengamba ndabika nze nina problem natandika okutambulako ng'omuntu naye nga buli omu akulimba bibye nga bw'omanyi ebyabasawo mbitegeera bakutuma embuzi ne bakutuma enkoko ne bakutuma endiga naye nga bwewaliriza n'obibawogambe nti nkikole kiggwe kizibu era obulamu busigala bwe bumu onsonyiwe okubuuza olwo nga bakugamba kiki eyasooka yagamba ndiko ekizimuzimu oliko ekizimu naŋŋamba gula ABCD ezeewo nekigaana neyaddako era naye nga ŋŋamba banendera ndiko omuzimu abalaga bitambo kakati bwe baamaliriza eyasembayo yaŋŋamba mbu nina omuntu eyanneyambulirirako eyalina embeera bwezite nazineyambulirirako mbu nga nkyali muto nangaŋŋamba mulinako oluganda naye kyamumanya teyamukugamba teyamuŋŋamba n'akujjanjaba yalemwa kakati badde edda kyenzikira edda ennyo nga ndi muto nalina ekintu ekyampunyangako nga kikuwunyako naye nga nze ng'omuntu sikiwulira nga bw'onoowunya ku mwana wo owulire bw'awunya naye nga bwe mba mpiseewo bamanya nti nze mpiseewo nga lusulu kuwunyaku naye nga maama mukunoonyeza amanyi maama ye si muntu w'abasawo ebyo abuuza taata wange nti naye omwana ono nga alina ekintu ekimunyaka ate nga kiwunyanga mufu kikiwaliwo obuzibu ki kati wanambu nalina ssenga wange wabula nange namulabako edda nga mu ddwaliro bantwalayoko andi muto nga yalwala ebbeera eryo naye ng'awunya ekivundu ekyo kati mbu yali yagamba taata mbu bwe nfanga omwana oyo yansikiranga kakati taata bwe yafa teyatukola ki teyakikola teyatugamba n'olumba bwe lwafikira nayo teyakola ki teyayogera teyatugamba kati ndowooza oli n'asikira ekivundu ekyo kakati ye maama agamba nti mukumalawo bw'amala obitegera mukumalawo ekivundu ye yafukamira mu ddiro n'agamba senga gundi ensonga zammwe ezaloofe tetwazimanya omwana muleke talina musango ekivundu ekyo nekivaawo waawo kati kyesimanyi oba kyekimu oba omuzimu gwe gwe ogusituka oba gwali muzimu naye kiri kyo kyaggwawo nekigala nga kikyawunya kakati nange embeera sigitegeera wabula ekisinga oku ne mu baana bange era mulimu abalina embeera ezo bali babiri ninamu omulenzi nina omulenzi gwe nazaala sayidi eri n'akalenzi akalala kata akali sayidi eno nagasaako okubawa ku ddagala nabanaogenda n'oligula bwe bityo naye embeera tekyuka kambuuze balenzi bakulu kati omu atuuse emyaka 15 omulala kali myaka 6 ateko kasaidi eno ewalala gye nafumbirwa kwegamba obatunuulira ng'abaana ng'olaba omulenzi oli embeera z'endala embeera z'endala kuz'abanne bali bali basatu bonna balenzi eno nazaala akalenzi n'akawala kati ya nti ekintu ekyo oba n'omuwala kirimukwata kwegamba sikitegeera katonda wange kyate omu yaŋŋamba nti ekitambulira mukuggwe maama mbu obuzibu bwona buli kunze maama mbu ekitambulira kunze ekitambulira mu baana n'obufumbo kuba right now n'omusajja right now ndabika ninga atali mufumbo kubanga madamu Becky omusajja mulina awaka asulawo buli lunaku
osuwa chitegera niyo uluyi ngiro obulide abiyeba keri kumugupi yogwa chitanda wakati niwabira ugabu bumukua atako na yomba bumugamba kwa mugamba na yonziru mdakula bangamba msaja teba mkuba mugongo kwa kugunkuba angencha neguro oba tonjaga lamboli rangi ndi wafagamba tewali vizuri mchati mzoo kumalake mzidi kumote kwa sende nga wesoge la kusongezi ayomba agamba musajja mkugamu mazeke emirembe kwa sende ya ngabi ntumanyiche kwa tukola kira ito mkwano gotu guliko yeye wabula kugamba ndo zansigarena mwanyina nti kakisa nkolele ebintu ebirala abaana abalabirira emmere agigula awaka na buli kimu ebyo biyinzaokuba nti bijja kusoboka kati neebuuza nti ekiri kunze kye kitawanya n'omusajja oba n'omusajja ayina ekiki mwali mutuddekawo ne mubyogerako ku mwami na mukyala nti owaaye buzibu ki kitukoze tutya emirundi ogutali gumu egitali ebiri nze kennyini natukana okugenda eggula eddagala neŋŋamba nti nedda musajja nawe namwagalira teyali bwati nengula ku ddagala lyamanyi gekisajja nga ndowooza nti wamanyi gakisajja gaatalina eryagaana okukola nagula ekisanga ssatu onsonyiwa okubuuza omulinamu abaana mulinamu abaana abiri akakala enzi n'akawala ekitegeeza gwe olwazaala n'agamba abimazi kubanga ero wasemba yaŋŋamba nti kasita nkuze sikyanoonya mukyala omukyala yeggwe nakufunabyaggwa ate kaakati n'abaana nali njagala abaana era nabo mbayina nabo bikoze ekyo kubanga musanga azaddeko abaana babiri nabyo n'ekyo kiba kimala kati ebisigale ne mugaka tebategeeza ebyomukwano tebiveeko paka dina ŋŋamba paka obulamu bwonna obusigale naye nedda bannanga alimba ye takusaasira kugamba nebinsobera katobola bansanyise nnyo nga mpisemu kuba maze ebbanga nga mpeereza ka odio naye nga siyitamu nidda kukambuuze omwami ono bwogezaako okumusemberera tasituka nga basajja banne oba akwewala bw'omukwatako ng'akyuka ng'atunula eri bw'omulemerako ennyo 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 nga asitukamu katono bw'aba akuyambye ng'abeerako naawe sekendi zisatu ng'agwa olwalimala myezi katonda wange pakalowoliddamu era omumukwatako n'omukaka ate nga naye ebyo omukwatako byakuyomberamu ne muntandikwa bukyali muntandikwa omukwano gwali weeguli naye kyendeezi oba simanyi kinza kuba nti oba bukyali oba yali yeekakamaanyi olw'okuba yakanfuna naye nga kuba bwe muntandikwa yasooka nga nabira nga abeera nange lutu nga bbiri n'amala awo nemubanga mwebaka naye bwe namala okuzaala omwana awo webyakoma obulamu ne butandika ogenda nga bukyuka mpola ng'amala emyezi ebiri emyezi esatu emyezi ena nange simanyi kyakukola nange njagala ofuna kusanyu ly'okunsinga abantu bwe balifuna era kansuka mbuuze maama wo wali omubuuzizaako ku kino kati ekiriwo kati va ku biri ebyemabega ebyokuunya oba olusoba beki ku kino ekiriwo n'omugamba maama ate kati kino namunyonnyolamu naye nga bwe nkugenda nti maama wange nnyo waabasawo tabitegeera odia kaakati ate tamanyi nnyo eddagala nti oba kino kiyinza kuba kivudde ku kino namunyonnyolamu era embeera yonna gye mpitamu agimanyi ne ntuuka ne mugamba n'ekyomwami n'agaa mwana wange ankuteeke mu dduwa n'aŋŋamba naawe situkako ekiro osabe osaalenga kwaffe tuli basiraamu osaalenga nange nga bwe nkusaba ti oba embeera eneekyuka kuba yasooka naŋŋaa nti kigumire kumugaa naye maama kale siganye nange bwendi naye pakaddi pakaddi kati ye bwate bwaŋŋamba kati ekituufu sikimanyi ddagala kina kiri okozesezzaako bukyanga otandika kukiraba ddagala kitubuulireko awo we tunaatandikira neddeko ndowooza ku lutungotungo bandagirirako ku mpirivuma waliwo simawuno okula ennaku zino gwe banywa ebitiko ebimu sibimanyimanya kubanga erimu mbadde nga ngulagule nga liwedde okutabula atikugamba simanyi mukwano tomanyi naye nga munda muggwe gwolowooza era kizimu kyekikuliko ekituufu simanyi tomanyi buli omuzimu gulaika gwagenda kuba ekiwunya kyalekera awo naate kino kyebaŋŋamba buli wendaga nti muzimu gwe kuliko omulala nti wakitomeramu sitenseniyo omulala banaye nze madambe tebanyambuludde nga buli lwolaga bakwambulula ate oli bamanyi bw'amala okumanya nti n'obuzibu bwe mukwano oba gwe gukutawanya nti gw'otalina akugamba ngenda kusiiga eddagala ate naye abayagala kukozesa bukozesa bwe batyo akati kugamba nebikusobera waliwo yaŋŋambako nti wabula eyakuloga gye yakulogera wakulu okumwetakkuluzaako olituuyana nga wamukola ki oba olinayo kyotaŋŋambya olinayo omuntu gw'obadde naye n'akakuubagano kubanga tekyo kyava buwala
kubanga ne mbuwala wange nanze nalinga sagala kwegatta n'abasajja nabeeranga ne kisange nga akunonza namugana anenze ebyo nga sibyagala gyaba oti omutima guba gwagala naye omubiri tegukyuka omubiri tegukyukako hey kale mukwano munaffe tulina eŋŋombe eyaffe okwogera kuba kwaffe naye okukola kuba kukwo okuba era eddagala gw'ogenda okulyenoonyeza ddyo bajja kulyogera gw'olyenoonyeze y'ensonga lwaki nkubuuzizzaako ku ddagala ewali okozesezzaako baleme ate kuliddamu kakati ekirala nina ebirootolooto bye mbadde nga nzimabega ebiraga nti bikira binatuuka okulooza nti banda bitandika ekikyamu ŋŋambe oto omuntu si muntu naye ng'oloota ng'olina ekintu ky'okola naky'omukwano nga kiri mu kifaananyi kyambwa oluusi nga tekitegeereka naye nga kiba kijja n'okutandika okukozesa bwe kiti n'owawamuka olulala n'endoota omuntu nga twalinga twasooka ne tubaafunamu engeri y'oluyombo n'omwami naye nga ndi mu kirooto kyava ku nviri ze nnali nsibye kakati nenneekyanga nambuya okujja mu biro ng'oluggi luggule naye ng'embuyaga nnyingi ebweru oluggi n'enziramu n'enduggala n'enzirayo mu kisenge ngenda okukomawo ngaera oluggi luggule eŋŋamba yi ani eggula oluggi kati ogwokusatu era ninziramu nsanga luggule sebanga naye ani aggula oluggi lwe nsemampulira omuntu ampita ebweru waliwo neibawo erinya lyebatera okumpita naye saayitaba embuyaga nnyingi sebanga naye omuntu aggula oluggi lwange alekeraawo okulugula kati njagala ozeeyo nneerage enziramu n'enduggala bwe nkyuka bwe nti nga mu mmeeza waakubutukayo omuntu naye ng'ali mu kyuka njeru kyava mpitako naŋŋamba vaayo gwe n'olutalo lw'abasajja n'abasajja tojja ddusobola n'agenda ewaali omusajja kakati omusajja mukotasa yakwata ekyeyo kino ekikuba nnabbubi aba agenda omukuba bw'ati n'empawamuka kati simanyi kiki kyeki ŋŋenda kukusaba maama otuwe obudde ffe tugenda kukola ogw'okwogera era nja bba rekodinga kubanga mwali mulagirira omusajja nnagezaako era n'endikoodinga ebimu bye nfunye mbikozesezzaako naye sinaba kufuna mu njawulo lwakuba nti ebbanga lyaika oba likyali ttono ŋŋenda kukusaba tukwate empola ate tetugenda ku papa obulwadde bwanguwa okujja naye okugenda bulwawo ŋŋenda kukusaba maama obeere mugumiikiriza neeyanza okwogerako naawe kale munnange ng'owuliriza BTFM ekintabuli ky'omuziki ng'oli ne Rebecca Jingo byebyo maama byatunnyonnyodde kankomewo gy'oli kuba gw'oli mumanyi obeeko ky'omugamba.